Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Tukyeyongerayo n'omusomo gwaffe ogw'ekitiibwa ogwa yasaruna. Agenda kuyigiza kamiimu kano. Kale nokulaba kano kali tricky kano kamiimu kano. Abantu bangi tebakamanyi, tebakamanyi. Baleeta bakolayo bati, Awandiika lam bwati, laba empandiika n'akola bwati, okiraba? Kati akantu kano kabeera kakwafu bwe kati, saga kuwandika mu kitabo. Okitegedde? Laamu yesooka nejja bweti, then nakola nayongako gyakola ki gyaba ayagala. Okitegedde? So kakwegendereza nti abasinga tebakamanyi. Kati sheekha akugamba nti kikigambo kino kiri lama lama kyekimu ne kino, era laamu yesoose nekudako mimu alifu nejja lama lama. Agenda kutandika okukakozesa mu bigambo bye asimbudde. Wamanaha wamanaha sojiwemu wamanaha, okitegedde? Okay, tugenze. Walamaka nakagambye dda, Kamimu kakano walama walamaka walamaka fajazaha, sorry, fajazaha, eno ha ewangala, fajazaha fajazaha fajazaha, okitegedde? Darabata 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 darabata, okategedde? Fahafadha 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 fahafadha. Jamaa ma jamaa ma, mimu yewangala, jamaa ma jamaa ma jamaa ma, bwe kityo. Mubitegedde? Kale, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.